or hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true, the world may break. Hello, Mkolaki. Ekyo kyennyini kyenjagala kiveewo kyova olaba nkutte mu notina ne nga jangu tugende mu kisenge kya Jack Jones. Kyenjagala kati obwo bumulumulu bwe mubeeramu obutakwatagana njagala buveewo kati kyenjagala kitandika okukolebwa. Bino bye nakola ne mbaawula ebisenge ne ngamba leero obwo oli eno ono ali eno leero ekiyungu kyono enkya kyono gw'osula eno n'asula eno nga kyekibatabula kati nakisazizaawo. Tugenda kukozesa ekisenge eki kimu era sijja kugaba biyungu nti ate leero siri wuwo Jack Jones ate Tina leero siri wuwo kati ngenda kubeera wammwe mwembi mu buli kiro nga mwenna munfuna bwe muba munjagalidde. Nsobola okukeera ne ngamba leero ekisanja kikyo Tina ne ntunula ku saidi yo, enkya ne ngamba kikyo Jack Jones ne ntunula ku saidi yo, okitegeera nga ndi awo nammwe ate sobola nokikyusa kyusa ne ngamba kati gwe Tina ekiyungu kikyo lava ekisanja kikyo tugenda beera mbuliri nga ntunudde ku saidi yo okuva tuyingidde obuliri paka sanga 7. Ate Jack Jones nkyuke ntunule saidi yo ogense mbufunze tugenda kukozesa ekisenge eki kimu kyekindeesezza ono. Ate n'ekirala njagala mumanyi era njagala mubeere nga muli beetegefu wano waliwo ekigenda okubalukamu essaawa yonna. Njagala mubeere nga muli bulindaala mukisuubira mukitegedde essaawa yonna waliwo ekigenda okubaluka. Ekyo mubeerewo nga mukola ki nga mukimanyi. Mwana wange bale tusuulira nyanyi. Kale maama. Ntera okulaba okulengerako n'omusika gw'obadde weetaaga. Musika ye mbadde ntera omusanga nga bwe nzija wano kintera omukwasa ne mbaako ensonga zange ze njogera naye. Naye olwaleero mbadde nzize nga njagala gwe olw'ensonga zange. Kakati maama waliwo ensonga ze twadde tujja okugamba mu maaso awo. Waliwo omulimu gwe nabakana nagwo, omulimu gw'okunoonya mwana muwala Bise. Nze ne Bise wabaddewo ensonga naye nnoonyezza Bise. Nasooka ne ndowooza byakusaaga mu ntandikwa naye nkuba obupande nga butono. Ngenza olaba ebipande bye natimba sifunayo simu nemba nateekako essimu yange mbagamba omulabyeko kubira ku ssimu. Ngenza olaba tyalabika naye nkuba ebipande ebirala ne nnoonya Bise n'essaawa ya kaakati tewali ssimu neegi gye naafunyeyo okuveewo omuntu amulabi. Kati kwe kugamba kansitule ebigere bino njogereko naawe ate sigwe oyinza oba olinako ky'omanyi ng'omusika teyaŋŋamba. Wakati mwana wange. Ye maama. Omulimu ogwakuweebwa gwaba gwa kusasula oba waba n'ensonga ne Bise? Omulimu mbadde nnina era tubadde tuteekateeka okugikugamba mu maaso awo. Y'ensonga ebadde nnoonyesa mwana muwala Bise. Mwana wange ekitegeeza tewaweebwa mulimu wagukola nga ogulinako ensonga. Omulimu nagukola nga ngulinako ensonga butereevu nga bwegamba. Mwana wange nsonga nnene
egezze mulimu oba wagukola ng'olina ensonga kyannaku naye amawulire agaliwo gatiisa era bw'oba wamulinako ensonga kitwala nti gannaku kubanga bw'omunoonyeza nga tomulaba naffe twali tetutudde twali tunoonya naye ffe amawulire ge twafunyeewo ku saidi yaffe ga ntiisa kiteeberezebwa nti Bisa ayinza okuba nga takyali mulamu. Maama tekisoboka. Maama nedda. Bise naye tukyanoonya. Maama tokiŋŋamba ekyo saagala kiwuliza ekyo maama. Ekyo maama tukireke. Tasobola kubanga Bisa ate gwe nalonda ate nga ne Bise naye oŋŋamba afudde. Ate ng'oyinza okwesanga nga matuufu. Okuva gye gava mwana wange amawulire mabinyaago Bisa alabika yatuva ku maaso yadde tetunnalaba ku mulambo gwe ye gukyali mulambo ebbanga ligenzi yadde nga tetunnalaba magumba ga Bise naye nga tukisuubira okuba nga takyali mulambo. Tasobola kuŋŋamba nti nasooka wa Walda n'aŋŋaana ate ne Bise amawulire ne gajjawe bati maama ekyo nedda. Awo tetukkiriziganyiza maama. Tetukkiriziganyiza. Mwana wange tekisoboka maama si kyangu kyakukkiriza olw'ensonga zo ekitono ky'ojja ozimpaako naye nga kiyinza okuba ekituufu. Maama tekisoboka. Tekisoboka maama. Tekisoboka. Okubanga n'omukyala era gwe nasiima Walda agaanya ate nsiimye Bisa ate ne Bisa abeere nga afudde maama tekisoboka. Era kankubuuze oba ensonga z'oyogera mpuliramu nasooka wa Walda ate n'enzira ewa Bise famire wali wagisiima okutuuka ku ekyo? Maama famire mbadde nagisiima y'ensonga lwaki neebuuza maama nina kizibu ki bw'obanga Walda yaŋŋaana ate ng'essaawa yakakati oŋŋamba ne Bisa ayinza okuba mufu maama tekisoboka. Amazima amatuufu nze sikyabuusabuusa naye katugira tweyongera okufuna obukakafu obunaakukirizisa ekyo kuba nze omutima gwakkiriza essuubi sikyalirina. Owa ono mukamwana ow'olubuto mu maka muno nga simulaba kali ludda. Ogamba mulungi? Mbu yagenzeeko waabwe alina byagenda okutereeza. Yagenzeeko waabwe amangu age yakajja. Nange namubuuzizzaamu kawo ne mugamba gwe yajja omazeeko n'ongamba tolina gy'olaga ate kati oddawo. N'angamba alina ebya wano taabisobole naye kasooka agenda abeeko byatereeza ewaka alina ebitaaterera bulungi ajja kudda. Ankoze bubi nnyo. Ate kiki? Mbadde nina ddiiru gye njagala omuwa nga njagala angobere bakaalayaani bano makamu. Leka naawe mumuleetera ne Rayani okubakola ebyo bintu byabakola ku mbeera gy'abayisamu ne musalaga mukyamutunuuliddewo muti kweno famire yonna yonna ennene yabulwako omuntu asobola okukwata Rayani obulungi oba okubaako engeri gyamukangavvulamu. Bw'aba abalemeredde mufune abayayi bamugwe munaamujja ku kitanda at least buli anaabeera ku kitanda nga yo gye mumulabirira emirembe kijja kubaawo. Ankoze bubi nnyo naye nina kyenteekateeka kamalo kyekennenya obulungi ono nansaze kati. Ogenda kukola ki? Weekiri kankyesigalize nga bwenkifumba. Kakati bakyala bange mwebale ku nnyuma mwambadde ne munyuma era gye mulaga mugenda kumpeesa ekitiibwa naye
ngenda batwalayo butwazi badropinga nze sigenda beera mu egyo mikolo anti omanyi ono Musa bino byegira mbu ye mugonvu yampita nampita mbu jangu ku mukolo bantwala simanya biki tebitegerekeka nze saabitegera nabitegeera saabi wanabudde era njagala mbatwale mbadropingeyo naye singa si mwami Kiddu ono kumpandiikira bbaluwa namwe sandi batudde kuba akatibwa kennyina nka wa mwami Kiddu nti yampandiikira ebbaluwa nze ng'omusika wa Kivumbi kati olw'okuba nti nze saategeera nnyo kiki kiriwo kambatwale badropingeyo era wemmala okutuuka ne mmala omubuuzaako mumugamba nti omusika wa mwami Kivumbi yeffe baasindisa okukola ki okumukiikirira nenze kuba nageze nembirowoozaamu ndi bize nyina ebyokukola byange byeŋŋendamu nzira awo ng'ate sisuubira nti abo musuubira bayinza okutimba ekifo bayinza okutuula omusika wa Kivumbi abo tebasobola tebana kibasobola timba omusika afunewo entebe awo teriiwaawo so bwe nabirowoozezaamu kambatwale badroping kiggwe ate ekirala mmwe mulinamu ebibatabulatabula njagala ku mukolo mubeere bwe muti nga mukwatagana era singa naakiwulirako katono bwe nti mwabadde ku mukolo ne muteekawo embeera eraga nti temukwatagana siyagala kukiwulira muwulidde nanti ekyo mwami waffe wandikigambidde ddala ono munnange kuba okimanyi ze simuyinaako buzibu naye okimanyi bulungi omusika agambye okukwatagana eri tugenda kuba tukwatagana naye ng'okimanyi bulungi ewaka tetukwatagana okay ndowooza mukitegedde bulungi kati tugende naye sinziira ku nnyambala yammwe Jack Johannes gwe tuula mu maaso tina mabega mujje tugende kiki accident abadde afaawa bannange omwana w'omwana attunga kitalo nnyo nga kitalo bannange naye obaffe buzibu ki naye kanzije bannange kansambyeko naye nga kibi nnyo bannange ndabye kale bannange mami ate kiki buzibu ki nange omwana wa mwannyinaze afudde kojjaawe afudde munnange nga kitalo nnyo mami kitalo munnange naye kati emikolo nze ngivuddemu mugende mubeerewo okulwa Musa ngende mu maziika nedda mami tugenda ffenna Waluda tetuyinza genda ffenna olekerere mwannyoko gw'olina okumubeera ku lusegere mami tosobola kutambula bw'otyo wekka gwe mulwadde tosobola kubeera na pressure eyo bw'etyo n'otambula wekka mami kasita abasigadde bonna bagenda kubeerawo basenga nze mbadde njagala ngende naawe tosobola kutambula wekka mu mbeera bw'eti kale bw'oba bw'oteesezza tugende banaatukiikirira abasigadde kale mami kanneetegeke kale nange kantegeke ekigomesa Baba, kiki ate kigenda mu maaso essaawa y'emikolo etuusinze maze okwetegeka nga teweetegese nange ate sifunye ebizibu ate bizibu ki omukolo nguvuddemu munnange nfiiriddwa bambi nga kitalo ani afudde omwana wa mwannyinaze bamumbikidde afudde era ŋŋenda ku ssaawa eno tugenda ne Waluda bambi nkusaba onkiikirire mugende mubeereyo entebe yange gw'oba ogituulamu tubeerewo okulwa Musa ne mwami Kiddu
naye nga kitalo naye nze mbadde mmaliriza kati tewali buzibu kuba kyetaaga mutuukeyo mu budde kale baa naye nga Okolokasi kinkoze bulungi kyotukidde embudde tukidde embudde nereko okanga wawotufu wasirifu nnyo waka ndiwo omuntu omaama yagenze kuziika bakyala bange n'abalala bonna balina emikolo gye bagenzeemu eyo nze ne ŋŋamba kenda kukubidde akasimu ate nitukola program sinza gendamu egyo emikolo naawe nga nyina ddiirwa etambula ki ekitambula baya waali oli sirias omuguzi waffe oli akyawedde dda buli kimu yakimaze byonna yakebedde buli kimu kyapula zonna yazimaze naye adambuuza ayite kashi kyeke oba zituze butuza ku akawunti azikulekereyo bw'abanga sente azirina zinteera mu bbanka mbadde njala tuzikwatirewo bulamuki kati yo banka njiyina naye ebintu bya banka ebyo sibitegeera bulungi n'okuddawo okuntema kyaji biki at least sente zange azimpa mu kashi nenebalira ku sente nze nenzibala gwolooza lwaki abakozi b'omu banka banyirira nnyo baba nakasube kati gwolooza nti kufuna musala mungi buli lwobalako bwoti n'okomba ku lugalo oba bala kyogeno zikozesa nze n'amagezi gonna mu sente ngafuna nzirabakaawo banjagalaawo koleko kino nkoleko kiri nkoleko kino nzagala mu kashi ate ogwaleyo gonsaza muganda kale ogenda kumpamu eddakiika ngaaga 3 ngenda kukubira akasimu nkubulira ekisembayo either oba muzindetera wano oba nvuge emmotoka nzitekawo mu buutu emabega nvuge entuumu yange ziwunyirizaako ngenda kukubira akasimu era kyensembayo okukugamba kyetugenda okukola kankalindirire In the fields where the stars collide, the tire's greed could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true.